call it suffering, baba mate banyumirwa. Na ye nze, me myself, I don't see myself living in Uganda. Kujia konga, mpozi nga mkama atuvudde mne tufuna ntaru wa babichi. Na ye, I can't. Yes. Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as dit nizo kwambala uniform weyo nenga njagala kulaga nti amajie kisa bulungi gakulagana n'abantu lwaki tulaga abantu nti uniform weyo chantisa era bw'osanga jamba demanya omuyimbi is an ambassador representing so many people including the army because ono omuyimbi omumanyi. You know this artist, most especially, for example, Alien Skin. Mama wange na Reiso, mwanye chitiba kwa mtu wange nyo, mami wange nyo, ate mtu wange dala. And mwanye chitiba, ya sinza kuwa kanya chayo gedi. Mama wange chusha yoke na jeno, tutusobolo tambula, na choku banga, order ni order. Na ye, Alien Skin finatu mwanyi, tisi mubi, tuja musa anga kutangata yembo, we mundu nga ate mamu. Edabwe tumula anga yamba dide kama fragi. Tumanyi tu Alien Skin ya koze ichi. Yamba dide, ochise gira. Abantu bandi badde bakugira bebo batamanyi abayinzo kuisiyuzinga naye ono mumanyi tayinza nakubba you know tayinza kola kintu kyonna kikyamu just agiramu ku stage okulaga relationship eyo nti amaje n'okwagaza omwana ali eyo uniform eyo you know bintu bino tulina obiyiwoza akati musaidi endala Alien Skin oba omwana ina omulala bw'aba ayina ensobi gy'akoze jena ayina amaanyi agasobola omuyita namuga jangu ko wano wange tabani wange tumunyimba. You understand? Abantu abalala abali eyo okubagaana information zino ndabanga kirungi kubanga oli baba tebamumanyi muntu asobola okugikwata gyambala ayina agikozesa muki mukyamu omuntu gwomanyi nti oli gundi ng'omulengerera neeri nti muyimbi olusi agala gizanyiramu ku stage one okwagaza abantu n'okulaga abantu nti uniform oba eggwanga lyaffe there is another way. There's a reason why musicians love this, and it makes people love the army. You understand? Inspiring anabana abalale yo to go and join the army and serve the country at some point. Then the city da bambubi. Otege, banze nzize nyambala uniform we mirundi jona mu bulungi obwekike kyawo. Because I'm patriotic, you know? Ate bembera ku stage sinza kujambala n'empemula n'engira biki njambala kuyimba nga abantu bagira batiba olabanga ekintu kivaayo you know kiyina engege kisembeza omuntu we wansi eno n'atatya nnyoma gye n'atabalabanga batuju n'atabalabanga batemuna n'alabanga tuli bawamu you know waliwo another way nze sikirabamu nnyo obuzibu ku bayimbi oba ku bantu abali popular naddala nga ba ambassador baffe they represent us in a different way. Naye jeno wabaya gana nga tachagala then tujatambula n'ekyo bati era kirina kisobola.